Bulemeezi yalondeddwa ekitiibwa Katikkiro ne Ssaabasajja Kabaka. Bulemeezi bagironze yalidde empanga mu masaza ga Buganda. Munzirukanya y'emirimu. Munzirukanya y'emirimu tukuyozaayoza kangaawo tuyozaayoza bannabulemeezi mwenna olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka yasiimye olw'okukola obulungi. Okukola obulungi okwo tekuvudde mu bbanga nekuva mu bakulembeze abakola bulemeezi nga kati bwolaba omubaka w'Oluttamaguzi Semakola Paul Kasana oluwalo okiika teka mu sente tukiika ebintu byonna era n'abalala mwenna tubasaba mujjumbire nnyo ebintu bya Buganda. Nkikoyanziza kituufu nnyo kakati ensonga y'abano njagala kwebaza nnyo Kansonsi Bambyo. Mayinza esaagala kuba bwe mbatunuulira mpulira ennyiike mu mutima neŋŋamba eggwanga lino gye liraga abasajja bano abatufuga olumu nagamba nti oba balina abalogo abaatuloga nti ffenna ne tubanga tetukyategeera ebintu abasajja bino bye batukoze nga n'abamu ku bo abasinga bajja wano nga banoonyi baabubudamu nga tebalinaawo kye balina ne batutwalako ensi nga tulaba nga ffe tubayamba nako ne baddira obugagga bwaffe bonna batututteko kati ffe baddu baabwe ne bateekawo policies ne bamenya buli system. Tewakyaliwo mu Uganda system ekola. There is no working system. Era nze sisobola ngenda ne mbatunuulira abeefudisi nga mulwana ffe aba DP akakadde kasooka ekisolo kyatwala akakadde ka UPC ne twebaka nekijja ne kitwala akakadde ka DP ne twebaka akeefudisi kakabira mulyango bantwala kakati Museveni we yajja mu biri akanupu abiri mu akakadde kasoose kujamba bakaba bakagabo kugambye sebo abasajja bano bwe bajja Museveni waliwo statement gyakola mu 2021 nga tugenda mu kulonda yagamba nti yali 2020 awo nga tuyingira 2021 nti by 2021 tewajja kubeerawo opposition era naddibanga atabangula FDC sitava mu FDC ava mu state bano tebakkiriza abantu bakolerera wamu. They will never allow you to be united. Oba mu kukola mulaba olaba ennaku zino bakola n'oluyayeyaye ne bayingirira n'emmengo wegundi mujjese Museveni agala kubawayo kabawa muli baavu eri tebabawa genda otunuulire ebintu byonna balese babidividings abasiraamu baba dividing nakyo mukimanyi simanyi bano bodi Kampala bano b'ekibuli ne balonda abakatuliki bwe balina okutabaganya abasiraamu kakati buli kimu kyonna balese bakidivide n'olwekyo kati state ekolera mu bali ekolera mu bano tuwulirize ebigambo byange waliwo naddibanga atabangula FDC ewaffe waliwo akanyonyi bakayita kunyukunyu ewaffe Bulemeezi kunyukunyu oyo abeera nnyo awali ku muti oguliko oluzzi buli waakulaba ngo akulengerera mu distance ng'ojja okusena n'asiikula amazzi kati gwajja okusena amazzi ago gwosanga avaawo gwovuma n'ogw'omusajja ono omukulu n'atulekera oluzzi lwaffe nga alusiikudde kumbe kunyukunyu yakoze eki yasiikudde ng'addayo eri waggulu ng'abatunuulira munoonye kunyukunyu ali mu kusiikula FDC naye gwe bayamba okubalaga kunyukunyu bo baza amazzi bo baza amazzi masiikufu kunyukunyu tebamulabi gwe balage kunyukunyu era akolebwa mu kiwa kyabali oba akolera na jana nkugamba mu FDC temuli mutuukirivu nnyo yeyagala kwefuulanga paapa okujjako nga tebannakugira tebannaba kukujayo kuba ebiseera ebisinga banne ono gundi mubi nnyo temuliimu mutuukirivu mu opozisioni yaffe ali awo wa kitalo nnyo era ffe ebiseera ebisinga kyova tutera okulya nga tugamba ffe abakatuliki tulina akayimba kaffe ke tutera okukira naye twakajjaza mu byobufuzi nti twali badde tutya singa Kyagulanyi tewajja mu mbeera eno gye tulimu kubanga obudde buno ffe Kansonsi Bambi tutunuulira genesis ya crisis gye mulimu. It is all about the evil money that came to FDC during elections. Abantu abasinga bino byonna bizze olw'essente y'ekibi eyajja mu FDC mu biseera by'akaluuliriza ebigambo bya Isebonga. Owulidde bulungi Kansonga agamba nti National Council akakiiko akateekebwa kagamba tewali ssente yajja. Nti nkugambye abalala ne bagamba nti alipooti ebadde nfu basirya b'ekibiina. Kakati twabagamba nti tewali alirya ku ssente ya sitaani alisigala ng'ayimiridde k'obeere ng'oli bishop mu kibiina kubanga omubi sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza. Essente zajja kiro ffe tetwazirabako
ne tuwulira nti bwazirese wano ne tugamba zitwale ewa gundi ozitereke